Kadama TV webali kwekuumirako. Olwaleero ngenda baleetera Kadaama ono nga mbadde nsaba omuwulirize. Kadaama ono agenda tunyumiza story ye okuva bwe yava e Uganda okumanya nti agenda kukola mu nsi z'Abawarabu. Kiki kye yali expectinga, kiki kye yafuna, olugendo lwe lwali lutya. Ojja kwesanga olugendo lwagenda okunyuma eba ebintu ebimu byagenda okunyumya naawe kennyini omuwuliriza waffe nga naawe kyali kikutuuseeko, naye wali okyewuunyizaako kuva ku training, genda mu nnyonyi, kutuuka biki bye wali expectinga nti kino bwe nsuubira bwe kigenda okuba, kiyinza okuba bwe kyali, kiyinza okuba nga si bwe kyali. Naye ka tumuwulirize atubuulire experience ye ey'okuba nga ava e Uganda paka bwe yatuuka mu nsi ye, paka bwe yatuuka e Dubai mu Saudi Arabia. Wakati mu ekyo gwenna eyeesonga okubeera ng'ojja Saudi Arabia okukola. Waliwo ebimu by'otagenda kumanya ng'oli Uganda. Nga nange bwe nava Uganda nga sikimanyi nti ngenda kujja kola mwezi gumu ng'ova mu nnyumba n'odda ku ofiisi, myezi ebiri ng'ova mu nnyumba n'odda ku ofiisi. Nange najja nkimanyi nga buli omu bw'agamba nti bw'otuuka ku kisaawe client waaba akulinze wali ng'ekipande kuliko amannya go manene nnyo bwe gati. Nakukwata n'akutwala mu nnyumba mw'ogenda okubeera ng'okola. Tubeereyo nga twesonga kati nze baaba. Oba nali neesonga. Yes! Buli omu oba neesonga lwaki oba ojja. Ow'abaana oyagala kukolerera abaana okubeera nga batereera. Olwo mwayawukana n'omusajja. Bwe bityo buli omu oba omanyi embeera ze. Oba omanyi ensonga ye lwaki oba olinnya n'ogenda mu nsi ey'enjawulo okubeera ng'okola. Nze ensonga yange kubeera nga ntereeza bulamu bwange bwa maaso. Kuba nnabukolerera right now ng'obulamu bukyaliwo obw'amaanyi okubeera nga nkolera retirement time. Okiraba, okitegeera. Naye nze nange nabeera ng'abalala ne nkeera ku makya ne nkozesa passport, ne noonya kampuni, ne ngenda mu kampuni ne bampandiika ne ntuukiriza bye baali baagala okubeera nga nsasula, byonna ne mbikwasaganya, ne ngenda mu training, eyo naye eba ya kwewaayo obugubi. Kuba for a week your phone is off, not even just off, naye nga n'okugikuggyako bagikuggyeeko nga bakutraininga bwongo nti bw'ogenda e Saudi Arabia, bw'ogenda e Jordan, bw'ogenda Oman bayinza okusangayo kino ky'oba olina okugumiikiriza nakyo kuba ali oba wansi w'amateeka gaabwe. And for that you have to obey and to respect. N'okwasaganya weeki n'eggwaako n'obeerako awo n'owummulamu n'olinda medical, ne kampuni n'ekkubira essimu n'ogenda mu medical eyo kasita ogiyitako ng'otandika okupakinga ebintu byo. Nange bwakya ku makya ne mpakinga ensawo yange. I was even more excited nali njagala kupakinga case. My bestie told me, no, tekyetaagisa kubeera ng'opakira case. Teeka mu bintu biri essential. Eri gy'olaga mukama wo gw'ogenda okukolera ajja kubeera ng'akuwa ebintu by'owetaaga okubeera ng'okozesa. Ffenna tulina essuubi nti gy'olaga already client yakubuukinze dda, ogenda tuuka mu nnyumba otandika okubeera ng'okikwasaganya, otandika okubeera ng'okola. Olunaku lwakya ku makya genda ku kisaawe, saaliw'omu, twali abaana 21. Ne ntuuka ku kisaawe, flight ezeeyo. Nali ngyesonga nnyo kuba nakoma ogirabako nga ne mu primary, ate ng'ogiringizaako obulingiza olwo mugenza okulambula. Here nalina omukisa okubeera nga ngiyingira, nalina omukisa okulaba ki ekiri munda ddala ekibeera munda ekifaayo. How comes nti ennyonyi eba mu toilet ng'ate ze ekimanyi toilet basima ekinnya, no matter ya kinnya, no matter zino ez'okutuulako nze kyemmanyi mu bwongo bwange nti basima ekinnya. Kati ennyonyi efaanana eti. Byalimu byo nalina ngomba okubeera nga ndaba munda kitambula kiti. Era ekyo nkyebaza okubeera nga kyantuse okubeera nga nninnya ku nnyonyi. Nafuna ku passport eri mu mannya gange erimu stamp etali emu ezitali bbiri. Kye kimu ku kye nasooka okubeera nga
ntuukako n'ekirinya era yennyonyi oba oyagala oba teyagala nayina ogenda mu ttooyi ndabe ki ekigenda mu maaso nennyingira kusooka nalimu okutya oba nayita Ethiopia nennyingira eyo esooka saagendayo naye mu yokubiri nagamba sobola kutuuka gye ndaga nga siyingidde kulaba ki kigenda mu maaso nenjirunga nengendayo nokuyingira nga akantu katono nnyo bwe kati ngamba ye kiki kino you have to flash ngeri gye kino tusigasa embyo ejjukoza tomanya kigenda mu maaso I had to flash first nda okunyiga flashing ebwe nti amazzi agamba nkaabiza kiweddemu era nafuutikirawo nga lumo navaayo nga lumo nga sirina gwe neebuuzizaako syo nenzira mu katebe kange nentuula ne tutuuka ku kisaawe tuvuddemu tutudde awo kati wano mukuvaamu kale byali bya mangu mangu kuba twali twadelayinze dda okuviira ddala e Uganda kuba flight yali yakubeera ssaawa 12 ngenda tusimbula ku ssaawa emu kati obudde oba budelayinze ne bata batukebera awo ne batukuba obufaananyi bwe bateeka ku ID eyo ne bagiyita ikaama ne batukuba obufaananyi era byonna ne biggwa checking naye naggwa ne tutuula awo tulaba abaana abalala babanona client najja mwana n'amutwala ne bamutwala naffe alayika bajja tutudde tuli abiri mu omu tutudde bangi no bavaamu awo mu lugendo wakati awo waffe mwavaamu abaana babiri omu yali wa lubuto omulala bambi yalina HIV ekasubire nti their life okyebyo naye we banaaba bali kuba we nasemba okubeera nga mmanyi ekigenda mu maaso mu bulamu bwabwe ne tutuuka ne bajja ne bayita erinnya lya kampuni naye ne tugugumuka yala mulete passport yamu ne bamugyako passport ne tugamba kyekigenda mu maaso wa tetwafa kakosita ne kajja ne batugamba yalla ne tulinnya tugamba musanga tuli tugenda okusanga abaklayenti bwe tujja buli kimu ky'oba olowoozako essaawa yewezzaamu maanyi tebamalamu maanyi kuba tomanyi kikigenda mu maaso tonamanya wa gy'olaga tugenda okulaba tutuuka ku kizimbe kiwanvu nnyo bwe kiti nga tuvaamu nga tuyingira mwalimu amawanga ag'enjawulo abaana nga bayitirivu mulimu aba Indonesia mulimu aba Philippine aba Bangladesh abana Uganda abana Kenya abana Ghana ne tutuuka abana Uganda be basula ne batugamba yalla muyingire ne bagamba maama labayo na bano batomedde awo emboozi zokka z'otandika okuwulira mu matu kuba nabo kale baba basanyusa okulaba ku bantu abapya babayingiddemu agamba maama bano batomedde olwo emboozi zitandise baana mwe temumanyi kye muyingiridde baana mu mujjidde omuwalabu baana mu nodamu kasonda nonnyogoga naye that was determined kuba nave waka nga mbagambye nga banyumiriza abaana baliyo babayisa bubi biki ne bagamba no sirimu abo bagenda kuyisibwa bubi I'm going to succeed ngenda kuvaayo nga nkikubye naye sitaaliro nengeza mbanyumiriza nti bana ebbanka kampuni kinkola nza kugamba twagamba naye mwe olina okusirika obulirako eyeetagisa okubeera ng'amanya tukyagenda mu maaso n'emboozi ya Kadaama oyo nkyagala okupuleyingira voice note ye waliwo ne voice note endala gye yatusukumidde ng'atunnyonnyola ddala embeera ye engeri gye yagisangamu tweyongereyo mu maaso ne Kadaama ono egamba okutwaliza byonna wesabira naye nga mubyo ogenda okuja e Saudi Arabia ogenda e Jordan ogenda Oman ogenda e Bahrain oyimu nga yokuyomusanye biri yomanyidde okutula abaana b'Uganda okulaba nga wecontrolinga omwana oba mukama kusadde munyimagiremu abaana okulaba nga obiwola
weewale kikwatagana n'essente y'omuwalabu ne bw'ogisanga mu kasasiro togironda oba ekintu kyonna nga bakisudde mu kasasiro kuba na moment gw'ogenda okukironderayo olijja okujagambe mbadde nkyagala ekintu kyange akimbye ebikibibutebiti ffe tulina enkolera bannaffe bw'oli mwonna waaba afuluma oba nnyumba ng'avuddemu nga tebadde in good terms omuntu n'waba yakuwadde ekintu ekikwata kipakinga mu basawoyo balina tendensi ey'okujja ku offisi ne bakuswalizaawo ne bagamba bbi engoye bagenda okuyiwa ensawoyo nga mulimu engoye zaabwe ate nga be baazikuwa mu kusooka nga wakajja so bw'oba ofuluma paakinga ensawo yokka bye wayingira nabyo byewetwala era eyayo basongera bye bagaye mbitadde wali oli walaba ddala yabikwa ajja kugamba bitwale mulimu ebyomuka osala omuliro notereeza nniyayo n'ogiteekawo neetereera nenga kokwewaayo emyaka ebyo giyinza okuba nga tekisawundinga ng'ebbanga eppanvu naye ekiri sawundingisa ng'ebbanga eppanvu mbeera mwogenda okuyita yeereetera okubavuga okuyimbawo kuba oli waba okwawayisibwa bulungi agamba sireko nze uganda nzireyo nga nonayoti omwana tonalabagana wano ku video call wano nvaawo anajjawo kasigalewa ne mbamu olina agamukama buliranga n'omwezi guno singa kibadde kisoboka andise uganda nenga all in all tekigaana kujja naye weebeereremu abalala okusindika amaaso sooka gwe mwennyini okiiteekemu ogambe nti kati nsazeewo ngenda naye woba tonnasitalawo okujja ng'omuntu owaliwo akusindiikiriza okujja totawaana tojja kumalako is not that nti nkukanga nti embeera mbi oba embeera nzibu naye ng'ate mulimu ebitagenda kubeeraawo nti ogenda kuyita kaweweevu yes okuma omuliro kitandika na mukka era omuliro ne gutandika okwaka kati sobiramu omukka naye ng'ojja n'okikwasiganya n'okikuba n'olinnya n'odda waka oba oyagala okudda n'olinnya n'odda oba oyagala okukyusa ku nsi n'olinnya n'ogenda mu nsi endala naye ng'ekisooka mbyonna musaala kuba kyekisinza okunsindiikiriza okubeera nga nkola wedding muto ab'enjawulo okubeera nga zibatuukako ekisooka tomanyi kampuni ki nkola yaabwe nkijja ogenda kujjamu ng'ova uganda ng'okimanyi nti ngenda kujja direct mu nnyumba otuuse n'otomedde ekyo kigumiikiriza kakikube notaka n'ofuna okulaba ng'oteekayo ebyo ebirungi ebiyinza okuleetera okubeera ng'okibeeramu okitandikira okutuulamu weewo ng'omusaala gwe tegulabayo ku akawunti kuba batuwa ATM card batuwa ikama batuwa insurance naye gwe omusaala guluma yes nyinza okubeera nga ezo miliyoni 2.40 Uganda nyinza okuba nga nandibadde sinazifunganya myezi 5 naye ate okusinziira ku kyenkola wano Saudi Arabia sitaawa zino mba nina okuba nga nfuna omusaala gwange fully bingi bye neewaayo mu byo okubeera nga nkola abaana bingi bye beewaayo mu bbo okubeera nga bakola abaana b'enjawulo ab'amawanga amalala bafuna miliyoni 1 bafuna miliyoni 2 naye ffe gavumenti yaffe yasaba okubeera nga tufuna 9,000 oli kala aseema busiimi naye nga basically contract esayininga 9,000 oyagala bwagazi n'agamba nze nja kuwakamu 2 nja kuwakamu 3